mbakulisizaayo nnyo nkuwummulamu okwo katweyongereyo nga tumanya ekyama ekiri mu majegere obukenkufu obungi bwabadde anywa mu sundown yonna nsimbi ziwome n'olwekyo manjegere ono wabyafaayo nnyo manjegere tumukola mu nsigo gye bayita kinuwa kinuwa gwe muceere omumyufu gwe guno omuceere omumyufu gwe bayita kinuwa kinuwa omuceere guno ogulaba gusibuka eyo mu ba Aztecs oba ba Red Indians ba Red Indians baali bakabi nnyo nti baagendanga ne batabaala mu kutabaala okwo bwe baafunanga amatwale amaggya oba amapya abazira abo betuyita ba heroes nga bakomawo nga babafumbira obuugi bw'amajegere oba nga babafumbira omuceere guno gwa kinuwa baddemu amaanyi n'enkya bakeere batabaale era mu abatera okugoberera ebyafaayo bya Amazon ba Red Indians baali nnyo mu Amazon omwo paka aba Spanish baspana bano Ramosi Ramosi takoma bukomi kukuba bukokola mu mupiira ne bajjajjaawe basajja baali balumira mwoyo bata bata aba Red Indians bangi naye ebintu bye tulina kati aba Red Indians be baabikuuma paka na kati okutuuka okubikozesa okugeza dodo owamalansi obusigo bwa chia bwaveeyo stevia naye baamukuuma bulungi nnyo sukaali w'obutonde kinuwa kinuwa omuceere ogwo omumyufu omuceere guno n'ekitongole ky'ensi yonna ekya UN kyawaayo omwaka 2013 ng'omwaka gwa kinuwa kubanga omuceere guno oba kinuwa ono Red Kinuwa yayamba nnyo okulwanyisa kye bayita kwashako oba protein deficiency mu bantu proteins tuzeetaaga nnyo nezitugwako mukutugwako tufuuka baluyongoyongo n'ebirwadde ne bijja bingi nnyo kubanga proteins ziyamba mu kukola abasirikale be bayita white blood cells n'olwekyo era n'ekitongole ky'ensi yonna eky'Amerika kye bayita NASA National Aeronautics Space Agency sigamba NASA wane yamwe wali ku nkuluma road abo bali mu print babuze inki pepa ngamba bali aba America abali mu business ebizungulizi n'okunoonya etake pye omuntu mwana wamu w'omuntu wasobola okuddukira n'olwekyo ekitongole ky'ensi yonna ekya NASA bwe baba bagenda mu bwengula guno omuceere gwe batwala bwe nakitegeera ne ngamba omuceere guno omumyufu kitegeeza gulimu ekyama nga bwe nakubuulya ku mazzi ga siliva twagakola n'ogakola wano era twagakozesa nnyo wano nga tulwanyisa COVID abantu nga bagatonyeza mu nnyindo wamu n'okunyumunguza mu kamwa amazzi ga siliva nagongerako wano ne mbagamba nti no Alexandra the Great weyafunanga ebiwundu nga gasiigawo ne nagenda okukizuula nga n'ekitongole kya NASA eky'ebyebizungulizi aba astronauts oba abavuzi b'ebizungulizi bagenda nago naye nga amazzi ago gatobuuka 6-5 ekyali ekigendererwa nti oba bakomawo ku nsi baleme kudda nabuuka kulwaza mwana wa muntu kati nga tugeze corona we yazze ngaali new novel corona nti novel coronavirus nti kipya tekibaddeewo kati bayinza okujja n'obuuka nga tebubaddeewo nga tetebulina ddagala ne buleeta tabu wano kati ne kino bwe kiri kati bagenda n'omuceere guno omumyufu bwe nakitegeera ne ngamba bannayuganda ate omuceere guno tegulimu starch gulimu proteins 20 essential amino acids waliwo ebintu bye tulya nga tebirina ze bayita essential amino acids bwe bubulooka obuzimba omuntu bukulu nnyo naye omuceere guno gulimu obubulooka kwe kugamba omuceere guno omumyufu lwaki sibakoleramu obuugi era obuugi obwo ne mbuyita majegere obuugi bw'amajegere bwakabi nnyo era ababunyoddeko babumanyi lumanyi kati abantu bammwe bazibu kati olaba abamu baategera ku sundowner ne batabagamba bo ne bajja ne bayiga kati bagenda kukola pereti abalala batandise okukola sapatu abalala bakola genito washi abalala kati bagenda kukulima safuroni ekirime nga kiremu ya pound 15 kumpi obukadde 25 bagenda bufuna bokka alima kilo 2 n'agula ettaka wali mulwera n'afuuka naye investor
naye kati nze nagamba sijja kuba wampisa mbika nkole olugambo mbagambe ku mucere guno nokyo omucere guno tugukolamu obuji mu amajegere obuji buno tebulimu sitachi abantu abasinga sitachi yabalwaziza sukari bobuzo ekintu ekisinza okulwaza omwana wa omuntu naddala wano mu Uganda chichi sitachi munjo omucere guli guli mu sitachi obuji bunywa buli mu sitachi akagati koridiko starch ebintu byona bitulya starch starch ogenda okukakana nge nuni pancreas eremereddwa eremeddwa kola insulin beta glands zingazilemeddwa beta cells zingazilemeddwa ogenda okukakana ngo lwadde sukari negati muno temuli starch ekitegeeza tojja kufuna buzibu buva ku starch ngo kulwala sukari kati nawo omulwadde wa sukari buno obujja obwettanira atajukira sukari amalamu amanyi erogira nga webbirira okwomberere ku biwooma kati bwonywa buno obuugi ne stevia oba okubya ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu n'olwekyo starch asiba olubuto ogenda okukakana ng'ofunye emmeeme ya wansi ze bayita hemorrhoids naye kati obuugi buno obwamajegere temulimu starch kati gwasumbuyibwa ennyo piles abatamanyi bulwadde bwa piles omuntu atya n'okulya kubanga lwagenda emmanju alekayo omusaayi n'abanga asaliddeyo enkoko era buyamba n'abaana okkula nakugambye buyina amino acids 20 the essential amino acids ezeetaagibwa omuntu nga mwe muli tryptophan, valin, isoleucin, lysin n'endala nnyingi nnyo kati osozisanga mu buugi buno omwana n'akula obwongo n'abanga musajja mmekete omusajja omukenkufu n'ozaala abaana ab'omulamwa naye mugenda ne muzaala abaana n'abasomesa ne basoberwa omwana ne bamukoochinga takwata omwana ye munafu nkuba bwatonya bamusanga myala mpewo bwejja bamusanga ku muti bambi omwana yasigaza saati uniform naye kati abaana nti obuzibu bayina tebaagala kulya abaana tebaagala kulya naye kati ne w'omuwonga uji bw'amajegere ne waabataridde jukira amajegere alina protein ava mu mucere gwe bayita kinuwa kinuwa mujja mugunoonyerezaako kigeza omwana ajja kukula bulungi nnyo ngubongo bukule bulungi ne mass nabenga amagumba magumu n'okutambula atambule mangu n'olwekyo obuugi buno bunywebwa abaana abato abakatandika okulya n'abantu abakulu tulina bakadde baffe ngabambi tebalina maanyi obulwadde bwabagonza obulwadde buluma bambi naali ku bed rest afunye ne bed sores omubiri guzimbye anti bambi azitowa temukyasobola kumukyusa kati obuugi bumukolera buno n'afuna amaanyi n'asobola okugenda ng'okweyamba era kinuwa ono awa amaanyi kati gwe omusambi w'omupiira aba Uganda Cranes bajje nkya basembe layini wali ku ikotoriyo tukooye tukooye abaana abasenego bakukuba n'ogwa muli aba West Africa banywa buno obuugi muli abikajjo oba kati mukyaki malayika munywa juice wa bikajjo temukyagaye omwana kuba ekikono n'ogwa mulimu mu bawagizi munywe ku buugi buno tekewo maso nali Senegal nga yo projekiti gye ndiko daka niŋŋenda ne ku point of no return abaddu we baakubiranga kabbaayi nga tebakyasobola kudda point of no return wali mu Senegal ne kati obuugi buno abasajja kivula abagenze maaso abo mu West Africa banywa obuugi bwa kinuwa oba ffe bwe tuyita amajegere omucere omumyufu gw'amaanyi enaje booster noba n'ekinywa n'olwekyo ayagala gwe okusimba omubiri ng'olina maso si fati osobola okukozesa obuugi buno bwa kinuwa bulungi nnyo naawe ali ku keto diet waliwo abantu abali ku keto diet ketogenic diet keto diet tebalya bintu birimu carbohydrates n'olwekyo obuugi buno buli omu abwetaaga omwana omuto abwetaaga omuntu omulwadde abwetaaga nawe anoonya amaanyi waliwo abantu ng'azuukuka talina amaanyi ate buleeta n'appetite waliwo abaana abataagala kulya buno obuugi bulina akaloosa jjukira tubukola mu mucere guno omumyufu ogwa kinuwa wamu nenazi kokonati kokonati nababanyumiza wano ku kokonati nembayigiriza n'okukamula oyiro w'ennazi oba kokonati oyiro n'ekinyama ekyo ky'omunda kireeta akaloosa n'omwana ataagala kulya n'asobola okulya ate nga nakyo kirina emigaso mingi nnyo naawe omukyala w'olubuto okuzaala omwana nga gumidde nga tali underweight obuugi buno obwamajegere obwetaaga omulwadde wa sikosero
bambi abaana ba sikosero beetaaga nnyo folic acid. Nga bw'olaba omukyala w'olubuto naye we yeetaaga folic acid oba ze bayita natural folates mwe ziri nnyingi mu buugi buno. Anti olaba ne kala omuceere mwe guva mu myufu red kinuwa ono alinga bw'olaba obulu naye nga bamuyita red kinuwa kinuwa. N'olwekyo ate obuugi buno engeri gye butaliimu starch tebukwata nga buli kitegeeza tebujja kusumagiza bukwata naye tebukola nnyo kigundi nga kiri bwe bubeera bwe butyo bujjudde proteins. N'olwekyo okwata ebijiiko bitaano bulina akawoloosa kayitirivu abaali babunyweddeko babumanyi bulungi nnyo majegera alina ataaserera ku mumiro oyinza olowooza onywedde bread and butter naye nga buugi kitegeeza ne waba toliriddeko kyakulya okutta bulungi ebijiiko bitaano jjukira half kilo ya 15 gisanga ku Puff Bio Research. Kati ebijiiko bitaano noteekamu ekitundu ky'amazzi ekikopo nga tekijjudde n'otabula n'okola ekipooli n'otabula n'okola ekipooli bulungi nnyo ogambye ebijiiko bitaano biteeka mu kikopo n'oteekamu ekitundu ky'amazzi ogamba ekikopo tokijjuza bw'omala okola ekipooli ng'okikoze bulungi nnyo n'otokosayo ekikopo ky'amazzi kati ekipooli kino n'okiwa muli n'otokosa eddakiika bbiri buba buyidde naye kalosaka buyina akaloosa kayitirivu obuugi bw'amajegere buyitirivu bwetu bwetubutegeka naye ng'osobola obusanga ku Puff Bio Research wali ku Equatorial Mall majegere naawe n'oba n'amaanyi n'obeera maanyi ga njegere n'osobola okukola ebyewuunyisa nkugambye gwe omukulu n'omuto obwetaaga omulwadde n'atali mulwadde n'omwana wa sikosero omukyala omuzito ayonsa buzimba obwongo aba red indians gega amagezi ge bafuna abazungu ne bagamba bano tulina batta bamalawo abamerika ne babatta ne bamalawo naye kati tebajja kutta kubanga tebawulira lulimi lw'oyogera ate gwe oli muna uganda te security endowooza eri tayiti olaba yabadde tayiti ku sandawona n'olwekyo majegere musange ku Puff Bio Research gwe naawe atawanyizibwa ekibumba alina ekirungo kya betaine ekyoza ekibumba abatawanyizibwa abanywa omwenge ekibumba ne kizimba ne kirwala ne kijjako amasavu abalala ne bafuna ne virus hepatitis ekirungo ekyo kya betaine bajjajjaffe kye baafunanga mu bintu nga bino era ng'osookisanga mu buugi bw'amajegere busanga ku Puff Bio Research. Baagala nnyo bantu bange mwebale kujja mu sundowner mwebale kunfula wa bbeeyi mwebale butandekerera mu mbeera yonna ndisigala ndibajjukira ebbanga lyonna timwali basajja n'abakyala mwanguli mwebale kuwagira Puff Bio Research mwebale kuwagira omukenkufu Nyanzi Julius n'olwekyo ekyamaanyi kibawadde kya buugi bw'amajegere kyekirabo kye mbawadde mugende mu bunywe bubayambe muzimbe obwongo abaana bammwe bakule bulungi ebiseera byonna paka buli omutonzi waali bayita waalirabanga abo mwonooneka ng'abayita omutonzi ng'abatwala tetwagala bonoonefu. Bye bye.